Nga bannayuganda bakyali mu masanyu ga Pasika Essonde mu ggombolola y'Eggoma, abatuuze baguddemu ekikango ekintu bwe kibwatuse nga bbomu ku ssundiro ly'amafuta ya Total ne kireka bangi mu kutya. Gambibwa nti waliwo omuntu yeesuzza essundiro lino ng'ayambadde yunifoomu ya Total era nga yayingidde mu ofiisi ya maneja ku ssaawa 8 ez'ekiro ng'ekyaddiridde kuwulira kibwatuka ekyalese ofiisi yonna ng'eyise. Kakati kino ekyabaddewo ku kyalo kino eky'Essonde ku yalimu byentwala kyade kya bubbi nga bakoleddwa ku ssundiro ly'amafuta era Total fuel station. Nategeezeddwa era abadde tubuuza abantu abakolera ku mafuta naye buli omu atya olw'embeera eriwo nti basobola okumusiba. Buli omu atya abakozi bonna bakungaanyiza abajjayo n'abadde awaka babaleese. Buli omu atya ne bagamba nti omuntu yazze nga ayambadde nga mukozi wa Total. Kigambibwa mbu yazze ayambadde. Bwe yazze nga ayambadde amasanze gonna ne bagajjako era n'abantu abali mu area eyo tena abantu abali tekiniko abakola mu bitongole ebyenjawulo amasanze gabavuddeko. Bwe gabavuddeko ne standby generator mbu neevaako ekyaddiridde no zabadde bubbi. Naye ng'abantu bagamba esinza obukulu bala bawudde ekitulika naye ntulika kye kyatuliseemu nga kiringa bbomu era mbu omusajja yavuddemu ndowooza ng'alinga akutte omuliro naye mbu ng'adduka ayita mu senta ddeeno ate buli omu aba atya omwanga kuba omuntu awulira ekitulise ate omuntu yagamba nti bbomu kiba kitiisa. Awulidde ekikuba nga kiringa bbomu era buli omu akugamba sitoole ya bbomu aga nti ekintu ekyagwatise kyabadde nga bbomu. Buli omu n'atya n'agamba nti yongera okuggalawo oluggi nyweza oluggi nyweza geeti ne bantu bati era poliisi kakasizza bino era netegeeza nga bwe batandise okunoonyereza ku bulumbaganyi buno. There was fire outbreak at Total Sonde Cell Missing, the Ward Goma Division, Mukono Municipality, Mukono District. Atutandise okunoonyereza ku kyaviiriddeko omuliro ogwakutte ku Total mu Sonde Cell mu Misindye mu Mukono nga tukyagenda mu maaso okulaba ki ekyaviiriddeko omuliro guno nga tujja kuba tubawa ebisingako awo. David Musisi Kalyankolo yakusakidde eggulire lino.